blogging amazima omuntu gata ayagala kuuli gwandize saga kawa wabula omuntu gaulira nga sawe itagaagala singo lwale nda ku mukazi wo oyinzo kucha kale kale wo mulala yenna nti okuja ne nkugama nazadde mu mukazi wo mbanjogera amazima naye saidi yo gabagatamwa kati ye filmu amanya ne dobozi bila kwate David filmu maker tuchali ku program kibaluke mwe abasuze mukola amalobozi ekintu mukisanze mutya ekya malobozi ge mwasuze mukola muzunga gamba things were not easy yeah, the going was really tough naye twachikoze umanye ekintu ekyo kyokudamu amalobozi oyinzo sanga tino ekintu wakizannya dda ku seti kubanga eno filimu twakikola dda and then nibatuyita ate tukole tudeniigunda malowoozi nosangamu challenges nti olidde weerabidde karakita ate olina okuddamu ate oyingira karakita fresh n'ebigambo tobimanyi kati eyo challenge kati sebo yes, gwe buzibu ki bwe wasanze mu kusula ng'okola amaloboozi gwe mulundi gwamwe ogusooka oba ekintu mwakikola mu kodda mukinamu obumanyiro ebiseera ebisinga tekisera kubeerako obumanyirivu oba si bumanyirivu naye kisinziira ku bungi bwekyo ky'oli mukola nabudde bw'oli mukikolerako kati nga bw'oyogedde nti twasuze ebiseera ebisinga ne bw'oba nga ky'oli mukola okyagala naye noosula ng'okikola obudde buba bwakwebaka so kitandika okuba nga kizibuwala mu ngeri yaakyo so nga ate kyangu kati nja kukugamba nti kyangu mu budde ki bw'okikoleddemu na bungi ki bw'oli mukola okugeza nze nabadde ndi chairmani mweyo firimu ojja kwesananga ebigambo byange byenjogera bitono nnyo okugerageranyako ku byabalala kati nze nga nja kwetaaga tugeze oba eddakiika asatu ate ng'omulala yeetaaga essaawa saawa namba oluusi kati nze sinza kukugamba nti kyammenye okusinga ate oli ow'essaawa ennamba so kati bwekito bwe kiri kyenyinza okugamba nti kyammenye nti obwobudde mba neebase kati ate kyakumenyedde mu ngeri y'otulo y'otulo natunudde okuva lwe natuuse mpaka saawa kumi nabiri actually saawa emu ku makya ag'olwaleero okuva jjo kati awo kyammenyedde kaakati ekibuuzo kyange ekyokubiri tuyina abantu abeetegefu okutandika nabo okukola amaloboozi ga firimu oba abaagatandika edda naye nga batya okugenda mu studio nga bagamba olunsi amaloboozi tebajja gasobola oba olunsi bayinza okugamba nti bakoze bubi abantu abo tufunye tubasalidde magezi ki okuba nti tusobola okubawabula nabo ne basobola okubafunamu obukugu mu kintu ekyo kye basuubira okuba nga bagendamu ekintu ekyo bagamba kino ekintu oba ekintu okyagala ogenda n'okikola kubanga kati ffe tetwakoze ADR bwapa sound waffe nfu twakoze ADR kubanga twagala kufunayo gundi esinga ya twagala kufunayo gundi sound ng'etuulawo omuntu awulira sound ya aba awulidde sound kati oba omuntu ali awo agamba omuzimanya bya bbeeyi kituufu bya bbeeyi naye olina okwevaamu n'okikola kubanga oyagala waaka nga nungi kubanga abantu bangi nnyo betukyaziza mu studio muno ne batwanjulira era pulogulaamu ng'ezammwe zino ze mulimu gye mukola ebya firimu ebyaki bwe ntunulatunulamukko mu bantu betuze nga twogeramukko nabo obanga batwanjulira bye bagenda okukola naye nammwe bwe mbamba gradinga ndaba nga grade eyammwe ate ekyali yaba amakya nnyonnyonnyo temunatuuka ku grade yabali abo waggulu nnyo abo abanga basobola okuba nga balabika ku TV oba okubawuliriza ku mpewo bw'oyogera ku kyama ky'oba otegeeza ki mukyali bayiga nnyonnyonnyo temulina kye mwasobodde okukola waabwe olinga ali mu kuweeweeta empisa ekkundi kubanga
gwe tuba tulina okutegeera nti amaloboozi ge twakoze tegagwanidde tugaddemu gwoza bwekyokyaza bwokyaza bameka abali boogedde ku kya ADR olw'ensonga nti kati okusinziira ku siini kati nganzi gye nabadde nzannyamu siini ya kyalo siini mu kugikola wali ku ssaawa eyo yalimu emmotoka twagikolera ku kkubo nga bw'oba ogamba omuntu nti tuli mu kyalo ng'ate awulira emmotoka tureera biki nga tegenda kugyayo mu makulu ga kyalo kati okugyako ng'oyo amanyi kyakola y'asobola okumanya nti kino tekigenda kusaana muntu kuwulira ne kyalaba kati tuddemu gana amaloboozi oba okitegeera kati bw'ogamba nti ba ama kya nnyumba sikutegeera muganda wange awo oba okubye ennyo sikubye ennyo nga bwe nkugambye nti bwe mbredingamu mu bantu be twakafuna oba be twakakyaza ndabira ddala nga temulina we mwatuuse mukyasaana training ey'amaanyi ennyo okusinga wano we muli okutraininga muki mukye mukola mukola amaloboozi okujjako nga bw'okyaza beba amakya obanga tebategeera sebo njia kugoba mu studio yange olw'ensonga kuba bw'oyagala ate okunjerega nti benkyaza beba amakya oba kyenkola oba gwe abakyaza bagwaddembe ogifuluma n'ogenda sisobola kufuluma olw'ensonga naze nga nina otegeeze osobola okufuluma sebo wano togaanirawo ate nga lwaki efuluma nga nina okutereeza ekituufu kati kakkana bulungi bw'oba olina kyoyagala kakkana bulungi bakunnyonnyole ate otegeere wawe wakoze ensobi niwewakoze obulungi awo mbadde njagala ombuulire kankubuuzeemu ekiyiiyo ADR eki ADR gw'ekintu ekyo gw'okimanyi olw'ensonga gwe wasengeka ekintu kyo era gw'olina okuba ng'okimanyi ekyoga kyendabamu ekitali kituufu sebwebyokumanyira gundi muli baddemu okufuluma sebmuja kufulumamu omulamwa gwaffe gwakubanga tusomesa abantu nga gweebyokumanyira mumanyisi ekya sawundi bwe ndaba nga teri ku levo muli baddemu okukola ki okuddayo nemusooka mutereeza anti twaterezezaolabe sokolinde omuntu yenna asobola okutegeera nti kyenkoze kikyamu kantereeze tasobola kuba amakya amakya yoyo atasobola kumanya nti kyenkoze kikyamu kankitereeze kati olwaleero kati nga ggwe oli amakya nti toyinza nakumanya nti kino kyakolebwa kikyamu tamanyinaokunkyaza tekikuzyako butabeera amakyaekyokubiri sikoyogedde kugwe wekka bantu bangi benkoleddeanti oyinza okubaoja gomanyi abo ba amakya boleeta kugenda n'ofuna awalala watali wa amakya ate kati nga sikumanyira mumanyi nedda kati buvunanyizibwa bwange kyentegedde nti kati gwakyaza oli amakya okyaza ne ba amakya kati mbaani n'okuwabula gwakyaza ne bwokyaza n'abakaba ekyobutamanya ono ye amakya kubanga ye akyaza abantu abatamanyi byabaneda kasoke mubuuze sebo muzeeyi ADR yeki mukakkana twagala kusomesa ono amakya neba amakya abadde bakyaza kale mukakkane kanzikirize nze ndi amakya mu kintu kino nekukiprogramu kyo oli amakya muliriza naye kaakati advise ki gye mugenda okuyamba abo abayagala okuyiga amaloboozi oba n'abayagala okuba nga
abachi ingide mune inga teba naba kukola chi? Kuchitegera. Chitegera. Okay. Nganzi. Kakati chiso kira dara. Kakati. Wa, wetugenda okuyambi wa oba uragenda okuyambi. Kati omuntu asokate, omuntu asokate gire bwati. Oino kumanyanti, wachi netaga EDR. Kwa sibuli kasena tuja kumuetaga. Oino kumani nisonga wachi umuetaga. Echo kubiri olina okumwagala kubanga kisoka kikuyamba kubanga ofuna kyoba dito wafunye kuseti okugeza no ase kuchiga kati kusasi ni kugamba nti twabadde twagala kwachinga sini yo mukyalo jukira mukyalo togenda wulira yo boda togenda kulira yo zikulira zibas biki olira environment ya ko boda bodo ah no okay obumu aha kyalo ki kati kitugeza nti bobanga tolina wogenda kifunira saawe eyo osobola kushootinga. Then no gendo damuga na marobozi, no replacing a galigo recording. No picking a muri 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 no gendo. I tell you, go picking a galoge nini gozayo. Gozamu. Aha. Okuwayo burungi. Kati chengendo okubako chengamba batulaba. Nti. Okakasa nti olina okuba ng'omanyi ky'okola. Ekisooka olina okuba ng'osobola okusinki nga tugiyita lip syncing. Emimwa n'amaloboozi gano amapya. Tuli ku kino kye. Kaka kino kye tuli. Emimwa girina okwatagana n'amaloboozi gano amapya. Tukola bakiyita EDR. Bakiyita automated dialogue replacement. Abamu kye bayita audio replacement. Nti ogenda n'orecording nga gano amaloboozi. Agenda okurecordinga so chikostinga muko echo kubikitwa ala kubudde nti abadde asubira nti ogenda kulumya filimu mwezi gumo miezi ebiri oyinza okwesanga nga n'omwaka gukoze eki okusinzira ku bantu bakusumbo wa mukubasi buli omuntu ali redo kikola ojja kuddamu okunonya omuntu nga kugamba yafulume eggwanga asimanyi olinze ndi mulwadde amaloozi galina senyiga oba okitegeera Naye akawetagisa okubanga waliwo ku mabbali abalala basobola okubanga bayamba oliwo aba agenze nakikwata kati era osobola okuleeta aba voice artists ne baddamu amaloboozi g'abali nga bamimikinga amaloboozi g'abali ng'oli asobola okwogera nga nze kennyini nekivaayo n'okusinga oba n'asigala ng'akozesa eddoboozi lye kati nganze wano bemukoze eki tukyogeddemuko onzika nga munsi weebale kukkiriza Naye ebimu ku birungi ate aha ebimu ku birungi nti osobola okubanga ofuna amaloboozi agali kirini mu saundi waliwo kye bayita okubanga odiringa n'amaloboozi naye amaloboozi gano nga mayonjo bulungi gatambula bulungi aha gawa omukozi ali mu gakolako okubanga akuwa ekintu ekyakali ng'okumulaba firimu z'abazungu temuloza mbu mbobote bakola ebya tujja kwesiba nyo kuza abazungu kati laba nze nga filimu eyange gye nakoze bagiyita blogging probity amazima omuntu g'ataayagala kuwulira gwandiyise saagakaawa wabula omuntu g'awulira nga saawa itagaagala singa olwaleero nyinza ku mukazi wo oyinza okutya kale owa omulala yenna nti okujja ne nkugamba nti nazadde mu mukazi wo mba njogera amazima naye saidi yo gaba gatamwa kati eyo firimu kwekwata eyo firimu yonna nakoze EDR oba okitegeera naye kinyamba ki nasobodde okubanga ngenda kudiringa n'amaloboozi ago bulungi gabere nga mayonjo tubere nga tutambula ate nekira advise endala kubanga mu kintu kino ekya sound fa abasinga kati musobola tukontaktinga teska tulina kampani yaffe ekirungi kye bayita teska ya musobola kujja ne tuteesa tubakolere EDR tulina kampani endala bagita odcom yes tuli bakafulumu kukola ki EDR kyonakyona ekikwata ku sound gamba gundi kampani mwina za mirundi ebiri Tuina hapa ni zafri. Zafri zona. Na hizi ziko lebitu ebye njawuro. Ebye njawuro. Ebye njawuro. Na hira musawu. Musawu. Ne mu filmi ingi vyo na. Uboya gara kula filmu ya akabi. Baku zino za banu wa bani. Ba ama chavo otu gamba njini. Aha. Kukira kubanga tuko lili chintu. Echa akabi. Mbua akabi wacho. Malobo zine echifana. Kwe kwa teko. Okay.
Programu eyo nga bwe mugirabye ebadde programu kibaluke katumale okunywa ku lwendo lw'amazzi tukomawo. Wadde tukubalusi. Tukubalusiza. Sera tuddamu okuyita abantu ba amatya. Tuwagale filimu era tuwagire filimu. We buy Uganda, we build Uganda.